Imam wa Masjid Nur. Mm. Bane kuru omukaga mujeba maseka bajjo kusomesa. Mm. Sheikh Kyeyune, Sheikh Kyeyune, Sheikh Kiti. Mm-hmm. Tugenda kubera na wenda karoke kuru omukaga. Kusande tubenabo ebudula. Tajikugana kubera anti ojano ubera na fe kuru omukaga. Era kusande netugenda fe nebududa. Era neweyongera kubanga irimu egenda kwawukana. Sibikwate nti ekinabeera wano era kye kinabeera eri nenda bano bamaseka bayivu. Ekinabeera wano kirala n'ekinabeera eri kirala. Nze nayagala nnyo abantu abatambula naffe nga tukyazizza Dr. Senjala n'abalala. Ennakalo ke twali nabo bwe twajja ku IU ne bavuga bu pikipiki twajja nabo wano ku Nuru baaliyo. Bwe twagenda mu ndasweri yatwali nabo bannange irimu bwe baginoonya bwe batyo n'olyoka ofuna irimu n'ogijjuza. N'olwekyo mujje tubeereyo bangi. Abadde baŋŋamba nti hooro eyinza obutamala akati eyo ensonga si yiyo. Ensonga eyiyo gwe jangu. Hooro bwenaaba temaze abategesi fa abalina obuvunaanyizibwa obw'okunoonyeza wawo ogenda okutuula. Akali we tukwagala kimu jangu. Bw'onaaba ng'ofiisa entebe ffe tugenda kunoonyeza w'ogenda okutuula. Ebuduuna ejjinja limu ligenda kuba obunyonyi bubiri. Buduuna ye disitulikiti empya mu disitulikiti z'obusiraamu. Kakati bali bazzukulu baffe batabanyi baffe tugendayo tubayozaayoze okufuna disitulikiti tubakubirize okubeera nga banywera basobole okubeera nti disitulikiti bagisitula. Efune bamaseeka, efune abayivu, bazimba amasomero, twagala ebuduuda tulabe nti eyina esomero lya amasomero ga primary ag'eddiini, eyina esomero lya secondary, kale wakiririmu lisobole okubeera nga lusobole okuyamba disitulikiti yonna. Barakallahu fikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.